Abakristu bakuziza olunaku lw'abakyala ku kereziya ya St. Joseph Catholic Parish e Kyengera. Okusaba kukulembeddwamu Reverend Father Lawrence Kibuka ng'ali wamu ne bwanamukulu w'ekigo kino, Musinyoli Lawrence Kanyike. Father Kibuka asoose kwebaza abakyala olw'okulabirira abaana baabwe era n'abakuutira okukuuma ekitiibwa kyabwe mu maka. Tugamba byakeera abeeka n'abategekera emmere. N'afuba okulaba ng'ekyokulya weekiri. N'akola n'emikono gye. N'afuba okulaba ng'abaana be bambadde. Omwami we abalabikako bulungi. Beerowoozaako bokka ojja kusanga ng'abaami basipendinga obudde bbaala. Nalongo Kwalata Serunjoje nga yakulira abakyala mu parish eno akuutidde banne okwenyigira mu kukola. Omwami bw'anaakulaba ng'oli munyiikivu okukola ajja kugenda awummulako buwummuzi era mu buli ngeri ajja kukomawo. Abakyala batonedde faaba ebirabo okuva mu bisomesa byabwe eby'enjawulo. Ate abakristu ku parish y'e Mulago batambuza ekifaananyi kya Biikira Maria kijjiddwa ku parish y'e Kamwokya bwekimaze wiiki nnamba nga kyatuukawo ku bbalaza mu ssanyu wakati mu kuyisa ebifulo okwetoloola ekitundu nga kyakwasibwa Father James Sebayiga. Leero Brother Christopher Mayambala akikwasizza Father Nicholas Kareba owa parish y'e Mulago n'abakubiriza okusaba n'okukkiriza bafune bye beetaaga. Maama, fa wamulosezzaako. Mwagala musooke obuuze kuffe bye tufunye. Bakulembeddwa bandi ne bagenda ku poliisi ewa Ndegeya ng'eno kyaniriziddwa DPC Joseph Nsalimana era nga wategekeddwawo misa ekulembeddwa Father Kaleba n'asaba abapoliisi okubeera abakkiriza. Oluvannyuma kitwaliddwako mu ofiisi ya DPC Nsabimana era n'asiima abakuliddemu enteekateeka eno kubanga n'abasirikale be bangi abakristu babadde tebafuna budde kugenda mu kleziya. Abamu bamanyi abasinga tebamanyi poliisi naffe eza mu Katonda naye poliisi eza mu Katonda. Oluvannyuma bakitambuza ne bakitwala ku parish y'e Mulago. Abdul Muwonge ne Rubega Geoffrey bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.